kiri eno kyokika mukwano gwange ko akatambi kaakano nga sipiika Anita Among kyakola President Museveni bannange bo byakuggwerawa wano we tuli mukwano gwange wabula ye omutemu akawaŋŋamudde sooka olabe bigenda mu maaso b'abantu banyiivu nnyo nnyini ddala ku ground mukwano obusungu bwabadde bungi nnyo tuli eno ate kaakati manje genina agasinzeeko wano gonna oli ku Ephraim Habib Judea kansubire nti oli fine subscribing atanaba notification bell nkulu nnyo gisseeko videos gy'oli mu budde nga bulijjo tugenda kusooka kulaginga videos entandise butereevu n'ebyagenze maaso eggaba nga omusibe oba omutemu mukwano aleeteddwa abeere nga avunaanibwa mu maaso g'abantu ekisookera ddala yagambye tabimanyi yetattanga ku baana tabimanyi kwegamba tabimanyiddeeko ddala naye nga oba nsooke nkuwe paati eyo we tuba tutandikira tugenda. Mr. Okello, I am under duty to explain to you what was happening. It is called a preliminary hearing and it is intended to expedite the trial without having to call the witnesses. So in this case, you, your lawyers, and the prosecution agreed to the evidence of the post-mortem reports. So I am supposed to explain to you as court what those reports reveal, but I also have to tell you that these reports do not implicate you as the one who committed the offense. The reports only reveal the nature of injuries on the deceased persons and also the cause of death. They do not implicate you. So I want you to listen carefully because after this process, I'm supposed to come up with a memorandum of agreed facts, which all of us are supposed to sign. So I want you to listen carefully. You sign, your lawyers will sign, the prosecutors will sign, and I will also sign. And then they will form part of the record of proceedings. Okay? Yes. So we have 4 children who are said to have been killed, and there is a doctor who performed a post-mortem examination. Under the Constitution, you are presumed innocent until you either plead guilty yourself or the prosecution proves you guilty. So I want you to know that you have that right. Yes, my lord. I know now that I have that right, yes. Okay. So, having told you of those rights, I will also advise you that after you have, I have read the charges to you, if you feel like you want to sit down, we can provide a chair for you and you proceed while seated. Okay? Yes, okay. And in the event that you want to say anything, you can speak through your lawyers, or you can raise your hand and speak directly to the court. Yes, okay, my lord. Okay. So I now want you to listen very carefully the charges that have been brought against you. You are charged in four counts. And the first count is a charge of murder. It is contrary to section 171 and 172 of the Penal Code Act, Cap 128. The particulars of this offense are that you, Christopher Okello Onyum, are those your names? Yes, my lord, those are my names. Okay. That on the 2nd day of April 2026, at Gaba Early Childhood Development Center, Gaba Trading Zone, Gaba Parish, Makindye Division, Kampala District, with malice aforethought,
you unlawfully caused the death of Eteku Gideon. What this offense means is that you, with intention, you unlawfully caused the death of this person called Eteku Gideon. So have you heard that charge? Yes, my lord, I have heard the charge. You've heard the charge. Have you understood it? Yes, my lord. You've understood it. Yes, I did. I understood it. Is it true? Do you mean, my lord, to ask me for the plea? Sorry? The plea? You want to speak to your lawyers? Yeah, yes, Please. just 1 minute, please. Mr. Okello, is it true? No, my lord. I plead otherwise. We are in court. Could we please have some peace and calm? Is it true? I plead not guilty, my lord. You plead not guilty. Biwanvuwamu omusajja agambye ebibasomye ey'essimu nsi bye yakola. Tabimanyi. Ojja kunsonyiwa sawundi ayinza ovaayo bubi enkuba etonnya wenkoledde vidiyo eno naye tugenda kasita owulira. Agamba tabimanyiddeeko ddala naye nga abatuuze bakambwe nnyo baagala bamuwe beyiri akajjuutuke era nga eggaba waafaananyeeko weewati olunaku olwaleero tugenda. naye nga twejjusa twewuunya lwaki yakola ekintu kino ate ng'ali under security tusaba omusajja we wa security tetumanyi kubanga alinga mukungu mu ggwanga enkuuma gye wabula bannaye balinga bakuuma pulezidenti owulidde bannaye abaana bane endowooza yaabwe lwaki bakuuma omutemu okategera okubanga okuyingira basaba kaadi okuyingirawo okuyingira okumulabako mu kooti basaba kaadi owulidde bannaye embeera eri ku gulawundi abaana bagamba lwaki basaba kaadi okulaba omuntu omutemu bw'atyo osegera buli muntu asaba bamubaweemu abaana b'abantu bali mu ttaka baputa naye bamukuuma namundu obadde bagala bamukuume batya okumulabako wa kaadi bangake mu ofiisi banga ali mu ofiisi kaadi mazima ddala eyatema abaana b'abantu bali mu ttaka bamukuta bali abukuta era bumusuubira okuyita wano mukama katonda ono abantu banyiivu abantu omu mumuki naye muna Uganda tuli abantu abali wano tuli bayitirivu nnyo mutwalo mulamba tuli ku muntu ate naye muna Uganda kategedde akantu ako mazima abaana b'abantu bali mu ttaka osatidde n'omuntu ng'oyo atambuleko n'obugombe tuufu n'atema abaana abala banne ng'atema embuzi alina ku soda yatema abaana b'abantu ng'atema embuzi mutuwa omusajja bali musibiza enjala okumala emyezi 2 nga talina kyali ag'eggwanga nga kwata abantu bulaza banyiivu baganda bange muwulire endowooza z'abantu abantu banyiivu wangi taata bamute bane tuli live naye abantu banyiivu banyiivu mbutuufu omusajja nasala abaana b'abantu ng'asala embuzi lwaki tebamutuwa obudde obwo twali tukyanoonya mawulire naye kati bamutuwenga ffe abantu ne musune kifi ku kifi nga tusuna musune
bamutere embwa bantu bange tusatumanye Ebyakasa. Okategedde. Bamutere embwa. Talina bwenkanya mazima. Yanyuma akabero wali olidde kabero keno. Akabero k'emulungu. Tuligaba. Ose akegaba. Kajiamu n'akaloko omugoyo. N'akaloko owuli abaganda bange abantu banyiivu. Nkagambye obusungu bungi nnyo ku ground naye si yokka gye bukomye ashiya ne ku social media bubaddeyo kanzijewo kamu bubiri tugende mu maaso awo mukwano gwange. Mu mawulire ge tulinawo bino bya nnaku ate bisekerwa. Omutemu Christopher Ayum eyavayo n'atematema abaana ba kindergarten. Abaana bana n'abatta mu bukambwe obw'ekika ekyewaggulu. Olunaku olwaleero aleeteddwa mu kkooti era emisango agyegaanye. Nkiddamu omusajja agambye emisango gye bamuvunaana mu kkooti talina kyamanyiiko yadde. Atunudde mu maaso g'omulamuzi n'amugamba nti ye ekisa ky'alina n'okwagala kw'alina newe kaba kasiringa kamuli ku mubiri kagala muluma tasobola kukakuba wabula afuuwa kafuuwe. Kaakati kijja kityo kubanga mumuteekako emisango gy'okuba mbu yasitula ejjambiya n'agenda n'atematema abaana atugambye tabimanyi era n'emisango gye mumugamba okutta abaana tabiwulirangako era tabirabangako mpozi nga mwamwefaananyirizza era n'atugamba nti ye talina byagenda kwogera bingi nnyo ayagala balooya be ensonga bazikoleko bulungi nnyo bamute bwe kiba kyetaagisa bamuyiririre naye eye ekyokutta abaana takiwulirangako yadde n'amaanyi tagalina n'omutima omubi ogwo tagulina ogusobola okutta abaana naye ate temumegga ne muluma kano kaba kamanyiiro. Bannayuganda muba mubayisizaamu amaaso nnyo ekisusse. Omusajja eyakwera ku makya n'atematema abaana mumulese mu kkooti emisango n'agyegaana takomye kugyegaana n'awulira nga n'okukoowaako oyo okuyimirira ne mumuwa n'akatebe ssebo n'atula ssenkaggale ebibuuzo bye muli mumubuuza abiddemu ng'atudde. Temukomye okwo ne mumubonayo ku mazzi n'anywa omumiro nga gukaze bye mubuuza nekana akamanyiro ze sikalabanga. Uganda tumanyiddwa. Abazadde abali eri ab'abaana abaafiibwa abaana baabwe nakati bakyasula ku ntaana bakyakaaba. Saba mutemu ali ayina proud mutemu proud rich mutemu bumumuwa amazzi bwe mumuwa akatebe kyayo yakye mmuleeta luli mwamuwa Coca-Cola akannyogoga ne mumuleetera. Kyokka ekisinga okuluma bannayuganda abatalina emisango yadde mwabasibe mubaleeta mu kadukulu mubaleeta ngambidde ne mubateeka omwo nga tebalina yadde ono Ssaabasabye n'akatebe ne mumuwa n'atuula. Muliba muli abaki basajja namayina nga gyemanyira mu bannayuganda sibalaba bannayuganda ekintu kino bakiraba. Abannayuganda tuli basiru busiru. Abazadde bali eri bakyakungubagira baana baabwe akasajja akatta abaana mukabuuzanga mubalaata ubalaasa wamma watta omutemu gwe mutemu mazima ddala jaji kika kyali mu musango gw'akana akasajja awembejja kawembejje akwati akakwati yalinga agala okukamazisa. Abaana bali eri nakati bannange basajja mwe mubeereko n'ekisa oyo omusajja singa saawe n'akyajja mu kooti. Abakesisi abakera okutunda ebintu byayo ku nguudo abasajja abeeyiya poliisi we bakwata bagendayo direct Luzira myezi 3 nga babasibye. Ono omusajja yatta abantu bana abaana bana mu bukambo bw'ekitalo sebo ye mu muwembejja buwembejja mpaka lwa kusatu nendo za kuona dani wakabia ate mande ate wanyo kako wanyo kazi dada ko kabia wakapeza Embeera bwetyo bwefaanaganako ku sayidi ez'ejjukira waliwo bibadde bigambibwa nti America eyagala muntu waabwe waati mukwano byabadde bitambula nalabye nakangubi ng'abyogerako eno n'eri bamutegeezezza oba bino badde obimanyi kati ninnyo tugenda. Fulufiga America teyina buyinza bujja wano n'egamba mbu eyagala omutuuze waayo kali nova ne kuwe alina dual citizenship ne waaba mu Ngereza mu America yennyini nga muzungu nazzo omusango wano mu Uganda. Amateeka waliwo kye tuyita Extradition Act osobola ogenda mu Extradition Act Cap 117 esobola okulaga engeri ensi gye zisobola okuwanyisiganyaamu abasibe. Ekyo ekyokubeera ng'omuntu azizza omusango nga mu nsi omwo mwali
kimenya mateeka ne bamukwata ne kiba kite ne ogubanga ekibonerezo kya kuttibwa ne waba mu America ne wabaani era ebyo byewayogedde mu America yanonye omuntu wayo simanya wabalabye mu kooti na biki bayinza okuba bazze ne babeerawo nga just kye bazze okukola kyoyinza okuyita consular assistance nti bazze balabe ng'omutuuze wabo of course ono guy ayina duo half Ugandan half gundi kubanga ena ayinayo obutuuze n'eri ayinayo naye nga bazze balabe nti guy afuna either fair treatment waba yetaga medication agifuna basobola okumufunira ne ba providing a list yaba local attorneys abasobola okuyimirira musango gwe either afuna fair trial bamuwozesa bulungi nga tebiriimu kyekubira n'ebirala naye nga sigamba mbu bazze mutwale ekyo tekiriyo mu mateeka tekiriyo kati gwe etteeka lya wano full figure ligamba nti any person unlawfully murders or kills another oba kills an individual oba kills another person ekibonerezo singa kimusinga kuttibwa tekiriiko mbu ene Ugandani bateekako any person kitegeeza ne woba muzungu ne woba muki ne woba muki singa otta omuntu mu Uganda bakwata teriyo nsegenda kujjeegame mbuno okujjaho nga muteesezza nayo ebiseera ebisinga esobola okubeera swap deal ne babaako abasibe bakuwa nawe n'obakooba oba ne muteesa ne mubakwitinga noga tebirina nnyo nagundi mu batwale kyo kisobola okubeerawo naye mbu America yanoonya omusibe waayo obuzibu muyina amasimu naye mugakozesa kuwemula temugakozesa kunoonyereza noonyereza nyigamu essimu ogambe gyekiri bajaga tekiriyo mu nsi yonna kogambye eyo gye tuli ku sayidi ezo naye nga gwagamba yabakanya ddana guno anti munnange kiri ku mimwa gy'abantu ensonga ya kumenyera bantu mayumba nagambye kyo tekiriko NRM NUP PPPU PPC nkugambye bonna nakangoobe mukambwemu era nga bategezezza tugenda kuba njagala kumanya eyawadde muze etteeka balisayininge yes balisayininze lirina kola ddi ku mayumba amakadde ge muli mu kumenya oba agayina okuzimbibwa kati bantu mmwe abataswala mwe mwava muli mu mbuto z'abaki mulina bannyammwe mmwe bantu mwe babalumbira ennyumba z'abannyammwe bazimenye oba mmwe mwazimba bulungi nnyo mwe baminisita mwe bazimba ne mu nguudo ne muziba amakubo g'abantu ne muziba enzizi wana abagagga basinga mu musinza okusenda okuzimba entoba zina okuzimba mu nzizi z'abantu mwe musubu ettaka lona ne mulimalawo ne mutematema obuntuntu temukolerera instruction mwe abagagga temusobola na kusasula kasisi kujja kuba instruction mwe lwaki tebabakwonera ku mayumba gammwe omenya amayumba g'abanaku mwe abagagga mumukkiriza instruction za kasisi mwe waliwo omugagga akkiriza asasula kasisi ejjemu directing fe abanaku era ffe tusasula kasisi eyina ebitongole bisuuka mu 8 waliwo abagamba nti abo bagulawundi simanya abo baani abo baaki ne wajja aba drone ne wajja aba pick up ne wajja aba boda ne wajja simanyi baki bayina abakasi n'obuuza mutuufu nina kusasulani n'ogenda mu office nosasula simanyi kiraka nosasula simanyi bata ebyo nobisasula ne bagamba ffe wasasudde bali babadde balala ffe naffe tuli balala nabo ne bakusaba obukadde bwe beetaaga obwo nabo n'obusasula oba oli awo abayoola ebitiyo nabo ne bajja ate bali bwewasasudde babadde balala simanyi ba inspector simanyi bagaba instructions zaabo abo bala tebitukwatako ffe ate simanyi tuli baaki abo ne bakutemera omusimbi n'ogubawa n'omaana okwona ennyumba y'omuntu n'ogiwa ku ttaka mwagazaaki abantu lwaki muzuukusa emizimu egyebasa lwaki mwagala tulisa bbomu nga ne muzeyi tannalayira mumanyi obulumi abantu bwe balina mumanyi obusungu abantu bwe balina President Museveni baminisita babatula mu kabineti bye bakugamba bye bituufu oba bakukoowadde bo benyini nga bakusindikiza tomanyi nga nerageseyo baagala kugisaanyaawo abantu abo balonda bakwagala oba weetera ebizibu kubanga baganda bagamba nti gwe wonyegere wandibanga abantu be walonda emitego egigenda okusaanyaawo simanyi muntu gye yajja kintu kyakugamba kugobaganya bantu ku mayumba gaabwe simanyi idea gye zaavudde abantu mugenda kuzuukusa emizimu
mugenda kutulisa bomu abantu gye batuddeko. Amazima gali nti naffe tenyinyi tetuli basanyufu kuba tetuli bulungi. Tutambulira mu bulamu bwa kusabiriza, mu bulamu bwa kweyiya, mu bulamu bwa kunoonya kyakulya. Sike kaseera ke mwandiweereddemu President Museveni endowooza y'okumenya amayumba g'abantu. Nga mwakamala okumenya abantu mu ntobazi. Emabegako wali. Abalala baali mulooni. Abasente bazeewola. Ne tukkiza nti abantu bali mu ntobazi bave mu ntobazi. Abantu baakaaba ne basaasaana. Abakadde abanatera okufa baazirika. Ensi neewuniikirira. Nga mubamenye temubagambe wadde obateekateekera we balaga. Naye ne tulabako nga shero ze zimu nga Starbucks ne zisigalawo. Really? Even kati weziri. Ne mumenya abanaku, ne mubagoba ku ttaka lyabwe, ne bagenda nga bawunnuuna, ne bagenda nga bakaaba, ne bagenda nga bakolima. Ekiseera kyekimu muze ne mugamba nti abatembeyi bave ku nguudo. Yes, naffe twakikiriza nti ekibuga Kampala tekikyali smart city. Kifumbekedde abafeera ababbi abanyakuzi bonna. Tolina nawe oyita ng'ogenda ne tukikiriziganyako ffenna n'abantu ne bakkiriza okuva ku nguudo ne bagenda. Abantu abo be mwagoba bayingidde mu munda ne bagenda mu byalo ne bayingira munda mubalumbyeyo mu byalo. Ne mubafuukuuza eyakazimbe kirala ky'ennyanya ne mukimenya, eyakazimbe mujala gwa capa ne mugumenya, eyakazimbe ki ne mukimenya. Abantu mubaagazaaki? Abanaku mubaagazaaki? Lwaki temwabagamba ate temulange nti ensi y'abagagga mutugiveemu ffe abanaku tujja kubaviira mirembe tusigaze obulamu? Oba mutunoonyeza abaavu gye tulina okubeera mutulagirireyo, kubanga n'abantu abagenze mu byalo mubalumbyeyo. Omuntu ali mu kyalo mu nsokolosokero eri munda omwagazaaki? Bw'atyo Nakangube bw'agamba ku sayidi ezeyo kaakati. Bino ebya Nobert Mao kosa Speaker Anita Among mbu munange birimu disrespect nti omukyala kano ke baamuwaŋŋamya entebe obuyinza bakyogera ke baamusukkulumya obuyinza mbu yafunamu empisa embi empisa talina mbu ne bakama be era nga munnange bw'oba ojjukira speech omwami President Museveni gye yakoze mwabaddemu ensonga ya disrespect mukwano mbu yeeyagala omumugizaako ogufu baguwe Mao era ng'abaana obutambi sooka osika akatebe owulire bino mbu obuzibu buli wano wennyini. Mbu ono Speaker mbu ayisaamu ono ye bannange lwaki njogera nnyo ng'akatambi nkayina kaakano naye yamusonga mulaba nno baaba no tugende. And Your Excellency, I am speaking as the second National Vice Chairperson. I know I am your vice, but I must... If you don't have discipline, even if your belief is correct, you may not implement what you are supposed to do. That's why discipline also becomes very important. Discipline covers so many things. Your Excellency, that patience of yours, maybe enough is enough. We cannot allow people to step on a plate that has fed you. During daytime, you pretend with us. And Your Excellency, I am speaking as the second National Vice Chairperson. I know I am your vice, but I must do work for... I was actually shocked to see the holder of such a dignified office going to the gutters. First and foremost, I'm a guest of the national chairman of the NRM. I'm not an intruder. True, I don't belong to the NRM, but we have got a written cooperation agreement. Now, to make a statement that for Norbert Mao, who is a leader of the Democratic Party,
and who is the Minister of Justice and Constitutional Affairs of the Republic of Uganda, to aspire to be Speaker of Parliament amounts to intruding or trespassing in the NRM bedroom. Surely that is beneath the dignity of someone who holds the high office of Speaker. Sabo oba nnyabo kankwanjulire Sheikh Ashraf Dembe ono nga yajja okutereza obulamu bwo gwe ali mu ggwanga Uganda n'ali ebweru w'eggwanga teweeraliikirira gwagenda kuyamba bw'ati ky'oba okola sindika ekifaananyi kyo obulamu bwo bubeerenga buteera. Ky'olina okukola kuba ennamba eri ku screen awo, ennamba eri nonti 791 736 37 11 obeerenga otereera byonna ebikusumbuwa. Ye Sheikh Ashraf Dembe okutereza obulamu bwo nkiddamu enamba eri ku screen awo okumanya ebisingawo. Asangibwa Rakai ye gwe ayagala okubeera nga omanya wali kuba enamba eri ku screen awo mwogerezeganye tojja kwejjusa.